Omudumizi wa polisi mugwanga jenu kalika yula duki desimu ya secret hadi chitede choti talaka inesimu za Uganda bukade kumi kumulimungo kumalize chisimbe chisimu cha science chata nikilwa wom president chile msevi mwagwa bili kupinita no mbaka watise Frederick Demiris wato mkozi mwagwa presidenti na yapunazi wa kupinita ambula teki zanga jenu kalikula mbaka lizinye epe njigilize vikuanga noku singida na msumu ka science akacha sinze okutawa nyaba hizi hileo uchiti wa jenu kalika yula urobu kade kumi watu wade kumwebaza nyo olw'omutima omulungi omugabi okulaba nti addukidde essomero lyaffe Kayihura asibye abazadde okunkwasizaako mu mbeera yonna alabe ng'ekisembe kyogerwako kimalizibwa mu bwango okubira n'abalala bonna abazira kisa abafaanako ng'omukulu ono batudduukirire wateekeddwa n'olukiiko olufuzi olw'essomero olukulembeddwamu Emmanuel Ssemwemba nga lwakuyambako mu by'okunoonya ensimbi zeetaagibwa mu kumaliza ekisembe kyogerwako twongere okulaba nti tuleeta kyonna ekisoboka okumaliza omulimu ogwo abana bakasoma okusoma obulungi sciences brother Charles Dominic akwe yakulira seminary ya Siminyo oba kuweereddwa jeno kayihula era wategereza nti kizimbe kino kikyetaaga obumi mwenda twagala okwebaza omukulu jeno kale kayihula bwe tubadde tusuubira okubeera ng'omugenyi omukulu era n'obuyambi bwe obw'obukadde kumi tusuubira nti kuno naffe ng'abazadde ate ng'abasomesa tujja kuyizaako amagezi masomo ga sayansi obukadde abiri mu kamwe bukuŋŋanyiziddwa okuva mbazadde saakuna bakaliza essomero eryo ebirungi ate libadde sanjerere ku ssimu lya budeesese nga beebaza ebirungi katonda byebakoledde omukolo ogukulembeddwa mu Father Xavier Kikomeko akulira ekigo ky'endeba ne minisita omubeezi wa gavumenti z'ebitundu emengo Joseph Kawoki Father Kikomeko mu kuyigiriza ennyimidde olw'abakyala ensangi zino abatakiibwa kitiibwa mu nyambala enjukira enneeyisa wabala n'abasiima okukola emirimu gikulaakulanya eggwanga kuvuga motoka kubeera enginiya gyabanga mirimu gy'abaami naye olwaleero bavuddeyo basituse mukama abasitudde bakola emirimu egy'enjawulo banira bawadde n'abayizi abagenda ku yunivasite ebirabo minisita kawuja asibye abazadde balwanyisa ennyimize mu baana okugeza obubbi era nga asibye ne gavumenti okusobola okwekenenya nti bannaagala omasomero ag'obwannannyini sula gamba nti essomero eriri mu buwembe tusula essente ezimu n'erya budo senior secondary school ebintu bino byonna ebikolebwa gavumenti twetaaga okubeera nga twetegereza biki valiyu ki egattibwa ku muntu akulira essomero eryo Lawrence Munga akubiriza abazadde batasuulirira buvunaanyizibwa bw'abaana baabwe eri abalowooza nti bw'otoola fiizi n'owaayo obimaze nedda omwana okumuggyamu ate yeetaaga obudde ate kyaddaaki emigugu gy'abalamazi egyabulira emaka mu kulamaga okwedde gikumiziddwa kuno okuweebwa bannannyini gyo emigugu gy'abula ku basiraamu pulezidenti Museveni byasasudde okugenda okukola hijja omuwa amagezi wa pulezidenti ku nsonga z'ebyobufuzi hajji abe mukwa anyidingira emigugu gino gyegyababulako twayagala nnyo okusooka okugenda e madiina byoba tugende tumalira emaka kyokka baasi mu kiseera ekyo zonna zaali zirina ebiragiro byagenda makka kati fuwadde baatukkiriza ng'abantu okugenda e madiina bwebagenda okuteeka emigugu gyaffe mu baasi ate bayiteeka mu baasi ezigenda e makka ate katereka musazi yebaziza gavumenti ya Saudi Arabia okuba ab'essimu ne bagikomyawo ebintu bwe byali bwe biri tubeegombeko naffe tufune ku bwesimbu obwo oleke ekintu mu takisi oba mu baasi okisangemu nga bwe kyabaddemu